nange ndi candidate naye akozesa amagye na polisi okunemesa okwogera n'abantu naye banange kino kyamulya kino kyamulya mudakikatono mikwano gyange nasemba okujja wano nga zebakubira miziki nga tulina abaana bo wano abaana b'omugeto bano batasamani zesiri wanjawulo tunne yemwe munkuzizza yemwe mwazijja mu geto ne mumpa omukisa okuyimirira bano tugola banange nesaddaaka okulaba nga tutuuka mu Uganda empya. Ampulirizo olunaku olwaleero oli ku Final Channel 256 ng'olina omubiiza Nero. Olunaku olwaleero lutandise ne Political Update. Political Update esoose nayo Electoral Commission evuddeyo olunaku olwaleero n'erangirira mbuno, mpuliriza bulungi, n'erangirira mbuno eyimiriza okukuba kampeyini oba Political Rallies zonna mu disitulikiti zino ze ngenda okusomera. Mu district hizo zengendo kusomera nga kino kivudde ku Ministry of Health okuvayo neegamba nti ssenyiga omukambwe yeeyongedde nnyo mu bitundu bino. Wuliriza bulungi, ssenyiga omukambwe yeeyongedde nnyo mu bitundu bino. So Ministry of Health yavuddeyo neekola listi ya district ezo ne Electoral Commission neetabambi neegamba okutandika nga 26 olwaleero luno lw'owulira sheno okutandika nga 26 December zino district ezikirizibwamu nkungana za byabufuzi. Esoka Mbarara, eyokubiri Luwero, eyokusatu Kasese, eyokuna Masaka, eyokutano Wakiso, eyomukaga Kabalole, eyomusanvu Jinja, eyomunana Kalungu, eyomwenda Kazo, eye 10 Kampala, nosembyayo eye 11 Tororo. Ezo district zimiriziddwamu okuba mu Political Rally wadde emu bweti mu bitundu ebyo ebimenyeddwa emanga. Ensonga ya ssenyiga mukambwe mbu yeeyongedde nnyo. Minister of Health emabegako mu wiiki awo nabawa amawulire nga eyimiriza oluyimba lwatumbiza sound. Era omuyimbi oyo n'ayitibwa bamuyita Easy, n'ayitibwa ku UCC, annyonnyole ki ekyamuviirako okuwandiika oluyimba olwo. Era ndowooza essaala yonna tujja kuba tukuwa amawulire nga omukulu Easy abitebya. Naye w'osoma komenti ku Facebook abantu bakirabye mu ngeri bbiri. Waliwo abakirabye nga bagamba ye ssenyiga omukambwe yeeyongedde, waliwo abakirabye nga bagamba nedda bino bya bufuzi. Disitulikiti zino ze boogeddeko olunaku olw'enkya Bobi Wine abadde ali Masaka ng'atandika Masaka. Jukira ku mulundi guli we yava eruwuuka lwe bamukwata yalina ogenda e Masaka, kati yazzeemu n'ateekako Masaka. Kati w'olaba Masaka Wakiso Kampala nga bazigaanye, kitegeeza People Power tesobola kuba nsanyufu kuba yo erina okukkiriza ndi ezo ze strongholds zaayo. Naye ate ku ludda olumu ne weebuuza, twalabye emmotoka nyingi nnyo ezaakwatiridda enguudo ezifuluma ekibuga Kampala, ezifuluma Wakiso ng'abantu badda mu byalo okulya ennaku enkulu. Abo ssenyiga omukambwe teyabaddewo oba yabadde ataddeko pado. Naye okutandika n'ekya ng'abantu bavudde mu kibuga bagenzi ajja kuba muyitirivu nnyo. Nze ndowooza gavumenti yalina okuvaayo newera abantu okugenda mu byalo neteekawo lockdown okubeera nga abantu tebagenda mu byalo, abali mu kyalo basigaleyo, abali mu kibuga babeerewo, nga gavumenti ez'enjawulo zaakola lockdown mu festive season yonna. Ndowooza twandibadde mu lockdown eri eritoto lockdown yennyini, netusooka tugamba kale katukwatirira abantu paka angalumu lockdown ya wiki emu nge yatandika, so that abantu basindika mobile money mu byala abantu bali ennaku enkulu, basindika mu video ne babalaba naye nga tebagenze mu kyalo. Nze ndowooza ku ludda lw'ebyobulamu nga tugyemu ebyobufuzi yabadde ensobi okuleka abantu okugenda mu byalo, kubanga ddala obulwadde buba buli mu disitulikiti zino kitegeeza definitely mu byalo ebirala bwatuuse
because abasingo kubera mu wachiso tiba bazala mu wachiso abasingo kubera mu Kampala tiba bazala mu Kampala nababere Masaka ojja kwesanga nga tebazali ba Masaka oba babere Jinja nga tebazali ba Jinja bazali ba mbyale ebirala these are commercial cities mwe bajja okukolera nako enkulu ne bagenda kati awo basobodde genda naye kati senyiga omukambwe yeyongedde simanyi ndowooza yo ku kintu kino gwe olowooza Electoral Commission kyesazeewo kituufu ngomanyi okulonda kati ebula wiki 3 emitima gyewanise eggwanga kiki ekiddako okulonda kunaabaayo tekuubeeyo okulonda kusazibwamu tekusazibwamu Archbishop we Kampala yavuddeyo n'asaba President Museveni ayongezeyo okulonda emyaka 3 nga ye President Constitution ekyusibwe emyaka 3 egyo we jiggwa ateekewo okulonda abaana bavumye Supriyani naye nga yabadde ndowooza ye ate nga nze ndowooza Supriyani yasazeewo kintu ekyo nti kyayagala ennyo naye naye alina okuba alinamu okutya nti ki ekigenda okubaawo ng'okulonda kuwedde kati ng'asaba Katonda we singa basobola okukwatiriramu emyaka 3 ekyo ne kitabaawo weesanga puresha eriwo kati buli kimu abantu bajja kwekuba mu mutima nze nali mbagambye nali saagala kulonda ng'okulonda njagala bakwongereyo emyaka 2 waliwo ba MP aba East Africa abavaayo ne bagamba bongezeyo kulonda emyaka 2 ng'ensi weewona ssenyiga omukambwe sente ziteereddwa mu byobufuzi zibe nga ziteereddwa mu bantu beekulaakulanye mukirabye mwenna nti okugyako sente ezo ze baatulaga nti nno baziyisizza bagenda kulwanyisa ssenyiga omukambwe nyinza okukubuuza otunula ewammwe olabe ssenyiga omukambwe bamulwanyisizza batya nze ndowooza sente zaaterekebwa ne zitwalibwa mu byobufuzi kirowoozo it's just an opinion sobola okuba omukyamu sobola okuba omutuufu naye ggwe endowooza yange esobola okwawuka ku yiyo olunaku olwaleero Bobi Wine abadde wa lyantonde kankwe ku Bobi Wine waakubye lyantonde omukulu omukyalo omulimi omukuzi wa boda boda omukyala akola mu katale omwana wa geto so bingire nandibadde njogera ku mikwano gyange n'ensonga enkulu nawadde njagala mujje nzije wano mundabeko face to face mumanye nti saapo wa njagadde mbasabe n'okubasaba mutwale obuvunaanyizibwa ngawo nalipo mpuga bwagambye mazoba agamba siri wanjawulo kummwe bangi mumanyi bangi mbamanyi face to face siri wanjawulo kummwe nammwe musobola okikola mikwano gyange mwewe obuvunaanyizibwa okusookera ddala mukunga abantu balonde ekyomwendo kye tulina tituli bangi ate tulina ebizibu byebimu mukube mulabe okulaba nga buli omu alonda bamaama bataata bonna mikwano gyammwe babeeyo balonde guno gwe mukisa gwe tulina ne bwe mbeera n'omukadde gwe mumanyi nga teyeesobola oba omulwadde oba omulema mumuyambe abasobola okuteekeramu abaana ba boda boda amafuta mumoga bateeremu bavuga abantu abo abateesobola bagende bakole ki balonde ate bw'omala okulonda tovaawo mwekolemu emirimu mwekolemu omulimu tulina abakulembeze baffe mu kino ekitundu naye ate nammwe ng'abantu muli bakulembeze mwekolemu omulimu mwekolemu zigulupu ezigenda okukuuma akalulu bw'omala okulonda tovaawo bano abasajja tebabalimbalimba bano abasirikale tebabalimbalimba tulina abasirikale 8,000,000 mu Uganda nga mugase polisi n'amagye tulina bannayuganda 45,000,000 ensonga lwaki abapoliisi abangoberera okugwa nga ndi Arua nga ndi Eregu bwe bangoberedde paka ku bukoo entungamo era nakati be bali wano tebawira tebabatiisatiisa ate kyemukola tekimenya amateeka mubeereewo mukuuma akalulu kati njagala Museveni agambe kino wadde mumpangu denemedde ku buyinza ekyo kyendekero aba people power kino bakitunuulidde ng'okutya okuva eri gavumenti nti amaanyi mangi etidde nti opposition eyinza okugiryawo kwe kuyimiriza okunoonya akalulu mu disitulikiti zino ez'enjawulo njagala kumanya ndowooza yo era Electoral Commission emaze n'etulaga obululu nga babwawula batandise okwawula obululu ekyo kibokisi ky'olabye bamenya
batandise okwawula obululu nga babusootinga pa district neki ne baziyita ki returning forms oba return forms declaration forms declaration forms nazo babisootinga okubeera nga beetegekera okulonda okubulayo weeks 3 ow'omutima omunafu ayinza okugamba nga bakedde naye Uganda nene polling stations nene nnyo so balina okumanya bagenda tambuza batya obululu buno okutuuka mu budde mujjukira ku mulundi guli abewakisondooza baalonda nankeera wakiso Kampala obululu bwabwe babamenya okusootinga simanyi naye omudima gwange gungamba ekintu ekyo kisobola okuddamu kisobola okuddamu guno muyinza okulonda nga wayiseewo ennaku 3 ndabira ddala sayini zonna ze nsoma nga nzi ndabira ddala Kampala wakiso Mukono Jinja tuyinza obutasobola kulonda ku lunaku lwennyini olw'okulonda ndowooza yange nayo tuyinza kuginsibako it is just my opinion kino nga bwe kyabeerawo mu 2016 kisobola okuddamu okubaawo kko so tulinde tulabe oba kinaaba kitya ndowooza sijja kusuka wano olunaku olwaleero bokisingidde nali manyi bokisingidde lunaku lwakwekubya bikonde nampulira bokisingidde nga manyi lubeera lunaku lwakwekuba bikonde naye lunaku lwakusumulula birabo ndowooza kambaleke mugira musumulula ebirabo byammwe temwekuba bikonde nga ffe we twakulira it is the final channel binde no I'm out.